Psalm chapter 2 verse 8 we read, ask of me, I will give you the nations as your heritage. Lift your hands and repeat after me. Ask of me, and I will make the nations your heritage, and the ends of the earth your possession. Ask of me, I will make the nations your heritage, and the ends of the earth your possession. So the Lord is asking us, whatever you ask, because the heavens and the earth belongs to him, he's going to provide. And now exactly what we need. What we need to ask. Is it nations? If we ask for nations, you will get nations. But exactly what the Lord wants us to ask. This is Luke chapter 11 from 9. Is there anyone who is, any child who is asking for fish? And the father is giving a snake. And the child is asking for bread. Is there a father who gives the stone? So if your biological father knows what is needed for your children, raise your hands and repeat after me. If you then who are evil know how to give good gifts to your children, how much more will the Heavenly Father give the Holy Spirit to those who ask him? How much more will the Heavenly Father give the Holy Spirit to those who ask him? How much more will the Heavenly Father give the Holy Spirit to those who ask him? Listen carefully. When a child is asking for bread, a human father may give bread. But when a child is asking for bread to Heavenly Father, he will not give you bread. Instead, he will give the Holy Spirit. Listen carefully. When you're asking for water, Heavenly Father will not give you water, but he will give you living water. Not ordinary water, but Holy Spirit himself. This is what you have to know. Is there any human person, you ask a human person for some money, they give you money. But look at me. How much money came to our hands? It disappeared the way it came. We did not know how to handle the money we received. How many places we were employed, we got job, where that job disappeared. How much food we have eaten since we are born. Still we are hungry. Still we are not satisfied. Still we are so much greedy for food. Food cannot satisfy your heart, your needs. How much water we drank since we are born? Still we are thirsty. That is why the Lord is telling, ask of me and I will give you Holy Spirit. This girl came to me. I shared this incident before also. It was in Nairobi. She came and she told me, Father, you know my problem. My problem is I'm jobless. I am graduated, no job. My mother is fighting with me. My siblings are fighting with me. My mother is telling, I have spent a lot of money for your education. Now you have no job.
She told me, Father, I attended more than 6 retreats continuously, n'agamba father mbadde mu nsirika eziwera nga 6 asoosaamu wadde n'olumu thinking I will get a job. nga ndowooza nti ngenda kufuna omulimu Imagine still I am jobless. weefumitirize siina mulimu I'm a laughing stock. nze muntu ogwe basekerera Can you please help me? bambi osobola okunyamba I also felt pity. nange ne musaasira I gave her some scriptures nemuwa ebyawandiikibwa which ebimu she can claim from God, asobole okubisoma eri katonda like Isaiah 45, 2 and 3, nga isaaya 45:2 Psalm 143, verse 10, zabuli 133:10 Psalm 32, 8, zabuli 3:8 Philippians 4:19, abafiripu 4:19 Proverbs 8, 17 to 21. engero 8:17 We told her to repeat it ne tumugamba abiddiŋŋana daily for 1 month. buli lunaku okumala omwezi gumu 3 weeks later, she came back sabbiiti 3 baziyiseewo n'akomawo with full of smile. ng'ajjudde akamwenyumwenyu I asked her what happened. ne mubuuza kiki She ekituuseewo asked me, Father, do you remember me? n'agamba faaza onzijukira I looked at her, I said, I'm sorry, I don't remember you. ne mugamba nsonyiwa sikujjukira Then she said, I came to you, Father, I told you I'm jobless, I'm a laughing stock, you gave me word of God, you told me to read for 1 month, and Father, now 3 months, now I got a job. najja nagamba nti faaza najja gy'oli ne mugamba sirina mulimu bitusekererwa n'opa ebigambo bya katonda okusoma ati nogamba bisinga okumala mwezi gumu wiiki 3 kati nfunye omulimu I told her, thank God. ne mugamba weebaza He's the omukama provider of everything. yagaba buli kimu So just because you got job, don't forget God, you have to be regular in the church. kati olw'okuba ngaofunye omulimu teweerabira katonda olina okujjangamu You have to be ekerezo faithful in prayers. olina okubeera omwesigwa mu ssaala Then she told me, Father, I came to say that because I got the job, I cannot be so regular because then I cannot do my job, but I will try. n'agamba faaza kyova olaba nzize okugamba nti sinafunye omulimu naye sobola kubeera wano obutoosaamu kyova olaba nja kugezaako Then we told her, don't worry, ne tumugamba teweeraliikira but be faithful to God. naye beera mwesigwa eri katonda She went started job. n'agenda n'atandika omulimu gwe 3 weeks later, wayisewo sabbiiti endala 3 since she started job, 3 weeks later, okuva lwe yatandika omulimu gwe sabbiiti 3 nga ziyiseewo she came back n'akomawo and she told me, n'aŋŋamba nti Father, do you still remember me? faaza okyanzijukira Now I said, I remember you got the job. ne mugamba nkujjukira kati wafuna omulimu Then she told me, Father, I need special prayers. n'aŋŋamba faaza neetaagawo essaala ez'enjawulo I asked her, now why do you need prayers? Let me pray for those who do not have a job. Now at least you have a job. ne mugamba lwaki weetaaga essaala ne kansabira abatalina mirimu kubanga kati gw'olina omulimu Then she told me, n'aŋŋamba Father, now I need more prayers. n'aŋŋamba faaza kati neetaaga essaala nyingi Father, you imagine when I had no job, at least I had peace of mind. n'agamba faaza weefumitirize bwe saalina mulimu nalina emirembe munze waakiri Since I got the job, okuva lwe nafuna Father, omulimu there is no peace. ti faaza tewali Father, I mirembe am sleepless. faaza sifuna There is natulo full of stress. waliwo enyiike Father, nyingi can you give me another word of God so that I get another job? I cannot go on with this job. tosobola okumpayo ebyawandiikibwa ebirala funa omulimu omulala sobola genda maaso na mulimu guno She told me, Father, you know now my problem is my job. kati n'agamba faaza okimanyi ekizibu kyange gwe mulimu gwange 6 weeks later, she told me, Father, my problem, I am jobless. esabbiiti mukaaga ezayita emabega yajja n'agamba nti faaza ekizibu Now kyange she is telling me, Father, my problem is my job. kati ng'agamba nti faaza ekizibu kyange gwe mulimu gwange Listen to me carefully. ompulirize n'obwegendereza What are you seeking for? kati ki kyonoonya Are you seeking for stress? onoonya kiyongobero Are you seeking for a job? onoonya mulimu Are you seeking for money? onoonya ssente How much we have tried. ogezesaako Still we are in the same pit. ate okyali mu kinnya And here comes the Lord. ate wano mukama ajja And that's the day I asked the Lord, awo nesaba omukama Lord, tell us what exactly she needs. mukama tubuulire ddala ki kye yeetaaga The Lord told me like this, omukama n'ambuulira bw'ati omu yeetaaga Holy Spirit. mwoyo omutuukirivu A life without Holy Spirit obulamu obutali mwoyo is omutuukirivu stress, bubaana bwakiyongobero hopelessness, obanga weetereza sleeplessness, otobalira natulo despair. obeera munyiike Because it's the Holy Spirit kubanga ye mwoyo omutuukirivu who oyo gives you akuwa wisdom, amagezi knowledge, okumanya understanding, fortitude, buli lunaku fear of God, otya mukama piety, okubeera nga counsel, counsel, prudence. obeera omwegendereza Without Holy Spirit, obatali mwoyo omutuukirivu nobody can understand you. tewali n'omu asobola She kutegeera was telling me, Father, no one understands what I do. yagamba tufale tewali n'omu ategeera kyenkola It's the Holy Spirit who makes your people, your co-workers, your colleagues to understand what you do. mwoyo omutuukirivu yayamba abo bokolagana nabo abakozi balina okutegeera ekyo kyokola So what is common in you and in me, in all of us, is the Holy Spirit. kaakati ki ekirabika mu mmwe ne munze ye mwoyo omutuukirivu Wisdom chapter 1 verse 7 we read. ekitabo ky'amagezi okuta okusooka olunyiri omusanvu The tusoma Spirit of the Lord has filled the earth and the Spirit knows what he said. mwoyo omutuukirivu wa katonda yajjula ensi era mwoyo oyo amanyi ki kye yayogera One girl came and she told me, lumu omuwala omu yajja n'aŋŋamba Father, you know, Father, my problem. tifaza omanyi ekizibu kyange I'm not married. sinnaba I kufumbirwa am 34 years. mpeza emyaka 3 Father, you know how miserable I am. tomanyi ngeri ki gyerimu Can you omunaku pray that I get married? osobola okusaba nsobola okufumbirwa I told her, ne mugamba I don't think it's a big problem sirowooza nti ekyo kizibu that you kinene are not married. tonaba kufumbirwa
Because you go and ask those who are married. kati genda obuuza abo The abafumbo first thing they will say, their problem is that they are married. ekisookera ddala kibagenda okugamba kizibu kyabwe bwe bufumbo bwabwe So you need something greater. kati weetaaga ekintu ekisingawo awo You need Holy Spirit. weetaaga mwoyo mutuukirivu Before you get married, nga tonaba kufumbirwa before you have a life partner, tonaba kufuna mubeezi you wo need Holy Spirit as your partner. weetaaga mwoyo mutuukirivu okubeera omubeezi wo Let no one misguide us. leka n'omwoyo nekuwabya Samaritan woman. omukazi This is omusamaliya Gospel of John chapter 4 verse 10. evanjiri ya yowaana 4:10 She was so desperate. yali munyiikavu nnyo She tried one man. yagezaako omusajja omu She found this man is so miserable. n'alagaba nga n'omusajja ono mubi She nnyo. separated. ne baawukana Moved with another man. n'agenda n'omulala Another man. n'omulala Another man. n'omulala 5 men she tried. n'agezaako abasajja 5 Then she tried kati n'agezaako a boyfriend. n'agezaako muganzi w'omulenzi Sometimes Ugandans also do. ate olwo emirundi ekimu ne bannayuganda bakikola The Ugandan way. mu ngeri y'ekinnayuganda Come we stay relationship. kaakati ne batandika netukola No church wedding. nga tebagatiddwa mu ekereziya No sacrament. nga tewaliwo masakalamenti The Samaritan woman was living with a man whom she was not married. omukazi omusamaliya yali abeerawo n'omusajja nga si bagatte She was so empty. yali mukalu nnyo So sorrowful. ng'ali munakuwavu After trying 6 men, oluvannyuma lw'okugezaako abasajja 6 still she is not filled. era nga tannaba kuddizibwa Today as you listen to me, olwaleero nga mumpuliriza if anybody is thinking that your life will be perfect if you change your husband, if you change your wife, you are totally mistaken. owabeerawo omuntu alowooza nti obulamu bwo bugenda kuba bwa njawulo bw'onookyusa abasajja n'okyusa abakazi ddala ddala oli mu nsobi A single mother came to me. waliwo maama yakuza abaana be ku bube yajja gye ndi She told me she is struggling so much. n'agamba nti atoba nnyo I asked her, ne mubuuza where's your husband? lubala ali luddawa She told me, Father, I'm separated. n'agamba father twayawukana I don't have a husband. sirina mwami Then I asked her, ate era ne mubuuza who told you to struggle alone? ani yakugamba okutoba She has gweka? 3 kids. ng'olina abaana 3 She thought yalowooza if she gets separate, nti bwe banaayawukana she can build up her life alone. ajja kusobola okuzimba obulamu bwe ku Now bwe. she's carrying the burden of the father, burden of the mother, burden of everything. Now she is struggling extremely. kaakati nga yeetisse omugugu ogw'okubeera taata maama nga yeetisse buli kimu ng'abonaabona nnyo Devil is a deceiver. omulabe mulimba God has created a plan for us. omukama yategekera We should not break this plan. entegeka eyo tetulina This gimeawo Samaritan woman thought, omukazi omusamaliya yalowooza nti you know, everything in the Gospel of John is symbolic. olaba buli kimu ekiri mu vanjiri ya yowaana kabonero She was thirsty. yali alumwa ennyonta For what? ng'alumwa ennyonta yaki For love, okwagala for respect, okumusaamu for ekitiibwa dignity, okubeera n'ekitiibwa for a new life. n'obulamu obujja Jesus came to her. yeezi n'ajja gy'ali And Jesus asked her, yeezi n'amubuuza give me to drink. n'amusaba mpa ku mazzi nyweko Those days, Jewish were upper class, Samaritan were lower class. mu budde obwo abayitaaya baabeeranga waggulu ng'ate abasamaliya be ba wansi She was surprised. kaakati ne yayewuunya She was asking, how can you ask me for water? n'agamba osobola otya okunsaba amazzi Then Jesus said, yeezi n'amugamba this is what you are going to repeat after me. kino kyogenda okuddamu Father John Ngama. 4:10. yowaana 4:10 Jesus said, yeezi n'agamba nti raise your hands if you knew the gift of God and who it is that is saying to you, give me a drink. You would have asked him and he would have given you living water. If you knew the gift of God and who it is that is saying to you, give me a drink, you would have asked him and he would have given you living water. What is the gift of God? ekirabo kya katonda kyekiriwo ekyo Holy Spirit. mwoyo mutuukirivu What is living water? amazzi ag'obulamu ge galiwa Holy Spirit. mwoyo mutuukirivu Now this Samaritan woman is thirsty kaakati omukazi ono musamaliya ng'alumwa ennyonta for love, ng'alumwa ennyonta For concern, okubeera for care. ng'afuukaako, for little respect. ng'ayagala bamuseemu ekitiibwa ekitono She's thirsting for love. ng'alumwa ennyonta ey'omukwano Now no human could satisfy her. kaakati nga tewalina muntu n'omu asobola No kumumatiza relationship satisfied nga her. tewali nkolagana zonna zonna zamumatiza Now Jesus is telling her, kati nga yesu if you knew what I can offer you, singa obadde omanyi ki kyenyinza if you okuwa knew what I can give you, ng'omanyi ki kyensobola okuwa I will give you living water. nja kuwa amazzi That means you will never again thirst. tolindamu kuluma You will never again thirst for love, tolinda kuluma nnyonta yakwagalibwa respect, okufuna ekitiibwa dignity, okufuna ekitiibwa new life. obulamu obujja I give you everything buli kimu ngenda kikuwa through the Holy Spirit. nga tutya mwoyo mutuukirivu Today as you are here, lwaleero ng'oli wano
please don't leave this place bambi tova mu kifo kino without Holy Spirit. nga tofunye mwoyo mutukuvu. Job is nothing compared to Holy Spirit. Omulimu tegulinawe gulinga ogeregeranyiriza ne mwoyo Wealth is nothing compared to Holy Spirit. obugaga tegulinawe ekiringa A life partner is nothing compared to Holy Spirit. omuganzi oyo talina kyali Because once you receive Holy Spirit, kubanga buli omu afuna mwoyo mutuukirivu you receive everything. oba ofunye buli kimu Once you receive Holy Spirit, omala okufuna mwoyo mutuukirivu your life is fulfilled. obulamu bw'obutuukirivu Raise your hands and repeat, Holy Spirit, I need you. golera omukono gwo muti mwoyo mutuukirivu Holy Spirit, I need you. Holy Spirit, I need you. Holy Spirit, I need you. Now, kati John 4:28. yowaana 4:28 Repeat after me. oddemu faaza nga amaze Then the woman left her water jar and went back to the city. Then the woman left her water jar and went back to the city. Look at me. muntunuulire This woman came to collect water omukazi ono yali azze kukima mazzi with a jar. ng'alina ekikopo Then Jesus offered her the gift of God. kaakati yeezi n'amuwa ekirabo kya katonda She received the Holy Spirit. n'afuna mwoyo mutuukirivu Now she does not even want the jar she brought. kaakati nga takyetaaga nansuwa gye She does not want the water she was seeking. mazzi ge yali akimye Holy Spirit to speak to the villages kati ng'agenda omuntu who gwensinkanye loves me the way I am. anjagala nga bwe ndi For the villages of Samaria, eri bannakyalo abasamaliya this woman is a prostitute, omukazi ono mumalaaya having lived with 5 men, ng'abadde n'abasajja now bataano living with another man. ate nga yalina omusajja She omulala has no dignity. nga talina She kitiibwa has no identity. nga talina nadawe That is why William Barclay wrote in his commentary, kyovola bali yawandika ku katabo ke nti why she is going to collect a water where there was no one. lwaki yagenda okukima amazzi nga teriyo muti yenna If she goes to collect water in a public well, wagenda okukima amazzi mu luzzi olw'abantu gye bakima people will run away. abantu bagenda mudduka They don't want to even associate with her. tebagenda kubeera naye She was treated like an outcast, baali bamutwala ng'omuntu a woman of no respect. omukazi atalina kitiibwa She received the Holy Spirit. yafuna mwoyo mutuukirivu She comes back to the people, n'addayo eri abantu looking at their face. batunulira She is telling them, bagamba nti I met someone waliwo omuntu gwensinkanye who knows me through and through. amanyi nze nzenna They could not believe. tebasobola kukikkiriza This woman never looked at their face. omukazi ono yali tabatunulanga mu This maaso woman can never talk in public. nga tasobola kwogera mu lwatu This woman is an outcast. ng'omukazi ono Now, bamukolera from where she gets this courage? kati wajja obuvumu buno The villagers all came. bannakyalo bonna ne bajja They witnessed Jesus. ne bajulira yesu Sisters and brothers, baganda bange banyinaze you need weetaaga something more than the water, ekintu ekisikulumye something more than the job you are seeking, ekintu ekisinga omulimu gw'onoonya something more than the money you are seeking. ekintu ekisinga ne sente z'onoonya And that is Holy Spirit, ate oyo ye mwoyo who mutuukirivu loves you the way you are, akwagala nga who bw'oli respects you the way you are. akussaamu ekitiibwa And that is why the Father brought you here. yensonga lwaki taata yakuleese wano Please stop everything else. baali ebirala byonna byonna bikomye My Jesus, yesu wange I don't want job. saagala mulimu I need the Holy Spirit. neetaaga mwoyo mutuukirivu I don't want a partner. saagala mubeezi I need the Holy Spirit. neetaaga mwoyo I mutuukirivu value Holy Spirit mwoyo mutuukirivu more than mukulu. anything, mukulu nnyo okusinga more than ebirala byonna. anyone, okusinga omuntu omulala yenna the one who loves me oyo anjagala the way I am. nga bwendi Kindly stand wherever you are. oyimirira yonna yonna gy'oli. Close your eyes. Osibirize ku maaso Feel go. the presence of the Holy Oyinza Spirit. okubeerawo kwa mwoyo mutuukirivu. He is telling you akugamba the way I am. nti engeri gy'obwoli, The way I am. engeri gy'olimu. Jesus loves me so much. Yesu anjagala nnyo. It's a conviction the Holy Spirit gives Obwo you. bwe bukakafu mwoyo mutuukirivu bw'akuwa. Close your eyes. Sibiriza amaaso go. Keep your hands on your heart. Emikono gyo gyombi giteeke ku The mutima. Lord is telling you, omukama akugamba I know you. nkumanyi I love you nkwagala the way you nga are. bw'oli. I have no complaint about you. Nze sikwemulugunyangako. I am not tired of you. Sikwowaako. I'm not angry with you. Sikusunguwako. I'm not upset with you. Sikunyiigirako. I'm here to give Ndi you wano okuwa my Holy Spirit. mwoyo mutuukirivu wange. And I love you Era nkwagala the way you nga are. bw'oli. With all your sins, N'ebibi byo with byonna. all your weaknesses, N'obunafu bwo bwonna. with all your imperfections, Na byonna byonna with all your byonna. sickness, N'obulwadde bwo bwonna. even having AIDS, wadde ng'olina ne mukenenya. even having cancer, wadde ng'olina kookolo. even having skin wadde problem. ng'olina endwadde z'olususu. I love you. Kwagala. I was doing my studies on the life of saints. Nali nkola emisomo gyange nga nsoma ku bulamu bw'abatuukirivu. Saints about Saint Augustine, Nga nsoma ku omutuukirivu Saint Therese of Avila, Teresa wa Avila, Saint Therese of Lisieux, Teresa wa Saint Catherine of Siena, Catalina wa Siena, Saint Thomas Aquinas, Saint Thomas wa Aquino, Saint Monica, Saint Monica, Saint Gertrude, Saint Gertrude, Saint Josephine Bakita, Saint Josephine Saint Bakita, Faustina Kowalska. Saint Faustina Kowalska. I had a professor, Nalina professor, a holy professor. oprofessor omutukuvu.
He's called Father Luke Buckles ng'ayitibwa Father Luke from California, from America. ng'ava e California mu America. There's a special course he takes for us. Waliwo essomero enjawulo lye yalinga atusomesa. This is a course on counseling, spiritual counseling. Kaakati nga tukwatagana ku kubudaabuda mu mbeera ey'omwoyo. He gave us a piece of paper. N'atuwa olupapula We need to fill it. nga tulwetaaga okulujjuza. The title of the piece of that paper is called Personality Traits. Kaakati ng'omulamwa ogwali ku lupapula olwo nga kiri nti ekikula ky'obw'omuntu. So there are some 8 pages you have to fill. Kati ng'empapula zaali 8 z'olina okujjuza. So in those there are different questions. Do you get angry so fast? Are you slow? Are you fast? There are so many questions about your personality. Kaakati nga ku lupapula olwo kuliko ebibuuzo bingi nnyo ebikwata ku ggwe ssekinnoomu, osunguwala amangu nnyo, osiiba okola bwoti ebibuuzo byali nkuyanja. If so, you have to put the mark. Kaakati bwe kiba bwekityo ng'ogololawo. And towards the end, you have to calculate the mark. Kati ku nkomerero ng'olina okubala obyogoledde byenkana ki. Then you will find your personality. Kaakati ozuula obw'omuntu bwo. The personality, like extrovert personality. Laba ng'omuntu oyo yeetwala okuba nga ye amanyi byonna. That means you are going outward so much. Ng'ogenda ogoba ebintu by'ensi eno nnyo nnyo nnyo. Then introvert personality. Ate abo abantu ab'omunda. That you don't like to talk too much to the people. Nga toyagala kwogera nnyo n'abantu. You are an inward person. Ng'oli muntu wa munda. Then melancholic personality. Kaakati abantu abanakuwavu. You always appear to be little sad. Kati buli kaseera ng'obeera ng'omunakuwavu. Like that, there are more than 8 personality traits. Kaakati ng'eyo nga biwera nga 8 obw'omuntu. After being filled all these, Oluvannyuma lw'okujjuza bino byonna. and after being found your personality, Ate okumala okuzuula ekikula kyo. then he gives us a second sector of paper. Kati nga ajjamu atuwa olupapula olulala. And this paper includes the name of saints, Kaakati olupapula luno lulinamu amannya g'ekibi. having all these personality traits. Kaakati ng'olina ebikula byonna byonna bino. There are saints in the group of extroverts. Kaakati wabeerawo abo ebibi ebyebeera byabo abamanyi There are abamanyi nnyo. saints in the category of introverts. Waliwo n'abo abagwa mu tuli lw'ababeera munda. And this Professor Luke tells us, Kaakati omukenkufu ono n'atutunuulira. smile please. Kaakati n'amwenyako. God loves you the way you are. Omukama abaagala nga we muli. You don't want to become like somebody else. Tolina kubeera muntu mulala yenna. You don't want to copy someone's personality. Tolina kwegeraageranya na kikula He kya muntu mulala. created you the way you are. Yakutonda nga bw'oli. Close your eyes. Zibiriza ku Keep maaso your go. hands on your heart. Emikono gyo giteeke ku mutima gwo. The way I am. Nga bwe ndi. There is someone who loves me the way I am. Waliwo anjagala nga bwe ndi. With this personality that I have, N'ekikula kino kye nnina. there is someone who Waliwo loves me. omuntu anjagala. Open your eyes. Zibula amaaso go. One day a lady came for counseling. Lumu omukyala omu yajja okubudaabudibwa. Then the Lord asked her, Kati omukama n'amubuuza. why are you so sad? Lwaki oli munakuwavu nnyo? Then she told me, N'aŋŋamba. I have 3 kids, Nina abaana basatu. 2 girls, 1 boy. Abawala babiri omulenzi omu. They love me so much. Banjagala nnyo. But my husband, Naye baze. he does not love me. Tanjagala. But my pain is that Naye obulamu bwange buli he nti. told me one day, Lumu yaŋŋamba. I'm not beautiful. Siri mulungi. And he does not want to take me anywhere. Era tayagala kuntwala wantu walala He wonna. has no problem with my daughters. Talina kizibu n'abawala bange. He takes my daughters anywhere he goes. Abaana bange abatwala yonna yonna gy'alaga. But he does not even take me anywhere. Naye nze talina gy'antwala. Father, I'm very sad. Father, ndi munakuwavu Is nnyo. it me who made my own shape? Nze neetonda bwe nti. And he's telling me I'm not beautiful. Kati aŋŋamba nti siri mulungi. I explained to her, Ne munnyonnyola. you are beautiful in the eyes of God. Toli mulungi mu maaso ga Katonda. You are created in the image and in the likeness of the Lord. Watondebwa mu mbala ne mu kifaananyi kya Katonda. And God is your true husband. Ate era Katonda ye bala omutuufu. Look at what does he say. Tutunuulira ki ky'agamba. Isaiah 51:7, we explained to her. Isaaya 51 olunyiriri lwa 7 ne tumunnyonnyola. Raise your hand and repeat after me. Golola omukono gwo ojje mu Father nga amaze okusoma. Do not fear the reproach of others. Do not be dismayed when they revile you. Do not be dismayed when they revile you. Kindly be seated. Mutuuleeko. Why the Lord is reminding this incident right now? Lwaki omukama anzijukiza kino kaakati? There are many lies Satan has put upon you. Waliwo obulimba bungi nnyo sitaani bw'akutaddemu. You are not beautiful. Toli mulungi. You are not educated. Toli muyivu. You are poor. Oli mwavu. You are good for nothing. Tolina mugaso. You are a stupid. Oli musiru. You are a fool. Oli musiru. If you believe that, Ebyo obikkiriza. you will live all your life sad and depressed. Ogenda kubeera bulamu bwo bwonna bumaleko ng'oli munakuwavu oli mu kiyongobero. That is why you need to receive the spirit of truth. Kyova olaba weetaaga okufuna mwoyo w'amazima. That is the Holy Spirit. Oyo ye mwoyo omutuukirivu. When the Holy Spirit comes to you, Mwoyo omutuukirivu anajja
God, Katonda. the King of Kings, Kabaka. the Lord of Lords, Mukama wa the great I am, Oyo the omukulembeze. Alpha, Oyo the Alpha, Omega, oyo the Good Omukulembeze. Shepherd. Omusuuka omulungi. He honors you. Akuwa ekitiibwa. What more you need? Kati kiki ekirala kye weetaaga? I was in Nairobi Nali e Nairobi since 2007. okuva 2007. Initially, I was very strict with people. Nali mukambwe nnyo eri abantu. There was a habit for people. Waliwo omuze eri abantu They never come in time for prayer. nga tebajja mu budde mu ssaala. Not now, those days when I was there. Si kati naye mu nnaku ezo bwe nabeererayo. So immediately after 9 o'clock, they're supposed to come. If they come late, I will tell the gate to be locked. We don't permit them in. Kaakati nga balina okutuuka ssaawa nga tezinnabakwera 3 bwe zikoona 3 nga mbagamba temuyingira nga mbagamba basibeewo ne gate. So we used to tell them, if you go to an office, you don't go late. Nga tubagamba omugenda mu yafeesi temutuuka kikeerezi. When it comes to God, you have to come in time. Bwe kijja eri Katonda mulina okujja mu budde. And I was very strict. Ate era nali mukambwe nnyo. So sometimes a family came. Lumu amaka gamu nga bajja The gate was locked. nga gate bagisibye. The retreat was going on. Olusiika nga lugenda mu maaso. So the volunteers came and told me there's a family, they wanted to come in, they're coming from far. Kaakati obaweereza omu najja n'agamba waliwo amaka agazze naye bava wala baagala kujja munda. They are asking to open the gate. Basabye tubagulirewo. So I went to the gate Kaakati ne ŋŋenda ku gate to get angry, okusunguwala asking them why you are late. okubabuuza lwaki mukeereye. Then I just thought of praying. Kaakati oluvannyuma lw'okusaba Then the Lord told me, omukama n'aŋŋamba no one can come to me. tewali n'omu asobola kujja Someone. bwennyini Is this retreat house your property or my property? bange You cannot block it. bantu bange They have a title called people of God. obanga oli wano wooli kubanga akwagala And because you are beautiful, kubanga era oli mulungi He wanted to see your face. ayagala okulaba ku maaso go. Sirach 23, 19, 18, 19, we read like this. Siraaki 23:18-19 tusoma bwe tuti. His eyes are 10,000 times brighter than the sun. Amaaso ge gaaka 10,000 okusinga enjuba. He can see you Asobola okulaba wherever you are, yonna yonna gy'oli. in whatever situation you Mu are. mbeera ki yonna gy'olimu. We are a retreat in Thika in Kenya. Okusirika The retreat was going on. maaso The Holy Spirit message. The message was like this. oba A heavily pregnant be in the womb. Mukama w'omukazi n'omwana we ali munda mu lubuto. Please. Omukama w'omukisa With a baby in omukazi the womb. omukazi ow'olubuto omuso asulirira okuzaala n'omwana we ali munda mu lubuto. It was a message given in Kenya. Bwali bubaka obwatuweebwa eri e So Kenya we told that person raise the hand. ne tugamba omuntu oyo wanika ku mukono gwo. Nobody lifted the hand. Tewali n'omu yawanika mukono. 3 times we announced. Mirundi 3 nga tulanga Nobody lifted the hand. tewali n'omu yawanika So mukono. we continued with other messages. Ne tugenda n'obubaka obulala. After the service, Oluvannyuma lw'essaala people have almost all gone. ng'abantu bonna bonna bamaze okugenda. One lady came to me, Omukazi omu n'ajja gye ndi heavily pregnant. nga muzito nnyo. I told her, Ne mugamba where were you hiding? wabadde She weekweseewa. told me, behind the toilet block. We have a toilet block behind. N'aŋŋamba nabadde neekwese emabega wa tooyi. My mother-in-law told me, Nnyazaala wange you yaŋŋambye cannot go for prayers when you are pregnant. tosobola genda mu ssaala ng'oli lubuto. Now you are heavily pregnant, you can't go for prayers. Kaakati oli muzito osululira tosobola genda mu ssaala. So I came hiding, Nazze ne neekweka. and I was hiding behind the toilet blocks Badde neekwese eri mu so tooyi emabega. that no one may see me. Waleme kubeerawo n'omwandaba. I wanted my unborn baby to receive Holy Spirit the same way in Elizabeth's womb, John the Baptist received Holy Nga Spirit. njagala omwana nga tannaba kuzaalibwa afune mwoyo omutuukirivu mu ngeri y'emu nga Yowaana Batista mu lubuto lwa Elizabeth bwe yafuna mwoyo omutuukirivu. I was shedding tears when you announced a woman who is heavily pregnant, God is blessing even the baby. Father, I don't know how God saw me. N'agamba nti nabadde maziga Father walanze nti omukazi omuzito ennyo omukama mw'omukisa n'abaana n'omwana we munda. N'agamba Father simanyi ngeri ki Katonda gye yandabyemu. His eyes are 10,000 times brighter than the sun. Amaaso ge gaaka okutwala 10 okusinga enjuba. He loves you. Akwagala Even if you are hiding somewhere, wadde ng'olina gye weekwese you are not an outcast for God. bwe toli muntu muboole eri Katonda The way you are, nga bw'oli whether you are pregnant wadde oli lubuto or heavily pregnant, oba osulirira kuzaala
still he is your child. Eh. You are his child. okyali mwana we. Kindly start. Muyimirire. Keep your hands on your heart. Emikono gyo gya mu- Let the whole world hear. leka ensi yonna ewulire There is someone who loves you. nti waliwo omuntu akwagala. There is someone who loves me. waliwo omuntu anjagala The way I am. nga bwe nti The way I am. nga bwe nti Jesus loves me so much. yesu anjagala nnyo. Let's claim it from the Lord. leka tukiragirire okuva eri My Omukama. Jesus, yesu wange deliver me nsumulula from guilty feeling, okulumizibwa omusango, self-pity, okwesaasira, self-hatred, okukyayi, feelings of rejection, okuwulira nga ompoleddwa, feelings of abandonment. okubeera nga nsuuliddwawo. Let me feel Leka nzijuse. I am loved by you. Nti mpulire I am nga honored by you. nzijuse I am okwesiimibwa. precious to you. Nti ndi wa muwendo The gy'oli. way I am. nga bwe nti John 14:16. yowaana 14:16 I will ask the Father nja kusaba kitange and he will give you ate era ajja kuba another advocate omubeezi omulala to be with you forever. abeere nammwe I will ask the Father. Repeat. Open your eyes, keep down your hands, look at me. emikono gise wansi zibula amaaso tunuulira Jesus, and it will be given. onooweebwa And Jesus said, ate era yesu agamba I ask nsaba a gift for you, nkusabira ekirabo Holy Spirit, mwoyo omutuukirivu to be with you abeere naawe forever. emirembe n'emirembe. Even your human life partner cannot be with you forever. n'oyo mubeezi wo omuntu asobola kubeera naawe emirembe na mirembe. No human friend can be with you forever. tewali omukuŋŋaano gwasobola kunywererako mirembe na mirembe. No job, tewali mulimu, no wealth, tewali no yogaga, property, tewali bwami, no land, tewali ttaka, nothing material tewali kyonna kyonna can kyabuzi. remain with you forever. Osobola okusigala naawe emirembe But the n'emirembe. Holy Spirit can. naye mwe mutuukirivu asobola. That is why King David prayed. kyova olaba kabaka Dawudi This is yasaba Psalm 51:10 and 11. mu Zabbuli 5:10 Create in me a clean heart, O God, kyongeramu omutima omujja and put a new and right spirit within me. ompe mwoyo we omulungi. Do not take your Holy Spirit from me. tonzigyako omwoyo omutuukirivu. Do not cast me away from your presence. tongoba kuva mu maaso go. Do not take your Holy Spirit away from me. tonzigyako omwoyo omutuukirivu. Bible scholars say like this. abakeekufu mu bayibuli bagamba What did David exactly pray? kiki ddala Dawudi kye yasaba. He was a king, yali kabaka but he committed sin, naye n'alikola ekibi. committed murder, n'atta, committed adultery, Nayenga. committed idolatry, n'asinza ebitali broke 10 commandments. n'amenya amateeka gonna 10. He came to know n'akizuula nti now he is going to lose kyagenda kufiirwa the power of the Holy Spirit. amaanyi ga mwoyo omutuukirivu. Then he prayed, kakati n'asaba Oh my God, ayi katonda I have wange sinned against you. nanoonye gy'oli As a penance, mpa ng'ekibonerezo please remove from me my kingdom, my kingship, my authority, my power, all my wealth, all my soldiers. n'abasirikale bange. But I beg you, naye nkusaba But I beg you. naye nkusaba But I beg you. naye nkusaba don't remove Holy Spirit from me. tonzigyako omwoyo omutuukirivu wo. Keep your Holy Spirit from me. tontwalako omwoyo omutuukirivu. Remove everything else from me. buli ebirala byonna byonna bijjewo bitwale. Today, as you listen to me, olwaleero nga we mumpuliriza. read in the Acts of the Apostles that David was a king after the heart of God. ate mu bikola by'abatume tusoma bagamba nti Dawudi yali kabaka ova ku kika Katonda. How it happened? kyatuukawo kitya? He preferred Holy Spirit more than his kingdom. yayagala mwoyo omutuukirivu okukira obwakabaka bwe. He preferred Holy Spirit more than all the wealth he had. yayagala mwoyo omutuukirivu okukira obugaga bwonna bwonna bwe yalina. Today, as you are here, olwaleero ng'oli wano what you need? kiki kye weetaaga? One boy came and he told me, omulenzi omu yajja n'aŋŋamba after I was preaching, oluvannyuma nga he njigiriza told me, n'aŋŋamba Father, don't get angry. nti faada tonsongoalira I need 2 things. neetaaga ebintu bibiri Only 2 things. ebintu bibiri byokka Money and the Holy Spirit. neetaaga sente ne mwoyo omutuukirivu. Because Father, I need also money. kubanga faada ne sente nazo I nzeetaaga. need school fees. neetaaga ebisale I by'essomero need food. neetaaga emmere. So Father, I also need that. kati faada n'ebyo mbyetaaga. I told him, ne mugamba this is word of God. kati kino kye kigambo kya katonda. Wisdom chapter 8 verse 4. ekitabo ky'amagezi 8:4. If wealth is a desirable possession, obanga obugagga bwe kintu kyeweegomba okufuna, is there any wealth more than Holy Spirit? waliwo obugagga obusinga mwoyo omutuukirivu. If wealth is a desirable possession, obugagga bwe bwanga kyekyo kyeweegomba, is there any wealth more than the Holy Spirit? waliyo obugagga obusinga mwoyo omutuukirivu. Repeat this word of God after me. kitabu ekigambo kya katonda Wisdom 8:5. ekitabo ky'amagezi 8. If riches are a desirable possession in life, what is richer than wisdom? The active cause of all things. So it is the Holy Spirit who makes people rich.
kakati mwoyo omutuukirivu yagaggawaza abantu And the riches the Holy Spirit gives is forever. ate obugagga mwoyo omutuukirivu bwagaba bwa lubeerera Because they can heal the people, kubanga basobola okuwonya they can abantu, deliver the people, they can lead the people to the King of Kings. basobola okuleeta abantu eri kabaka w'abakabaka. I met an old lady in our university. Nasinkana omukyala omukadde mu ssettendekero lyaffe She is almost 65 years ng'aweza emyaka nga 65 doing her research. ng'akola okunoonyerezebwa kwe. So I asked her, at this age, why you want this study? Ne mugamba ku myaka gino lwaki oyagala kusoma bino? She told me, Father, my husband has 2 PhDs. N'aŋŋamba nti father baze alina PhD. He does not respect me because I have no PhD. I want to get to one to teach him a lesson. Tanzisaamu kitiibwa wakiri njagala nfuneeyo ebuwe tumuyigirize essomo. I told her there is a shortcut for that. Ne mugamba waliwo panya. Receive the Holy Spirit. Funa mwoyo omutuukirivu. Receive the Holy Spirit. Funa mwoyo omutuukirivu. My dear sisters and brothers, I know a lady called Amini. Baganda bange balinaze mmanyi omukyala ayitibwa Amini She's from our place. ava mu kifo kyaffe She eri. does not know how to read, how to write. Tamanyi kusoma tamanyi kuwandiika. She knows the Bible by heart. Naye bayibuli yagiteekamu ng'agimanyi mu mutima gwe. She gives retreat to the priest. Awa ensirika abasazooti Holy Spirit gave her a PhD. mwoyo omutuukirivu yamuwa PhD. There are priests who go for counseling to her. Waliwo abasazooti abagenda okubudaabutibwa gy'ali. Let no one misguide you. Ate oleme wabeewo mu kinomo abalwabya. It's not wealth. Si bugagga, It's not job. si mulimu, It's not education. si buyivu, It's not a power or position si maanyi oba kifo ky'olimu. that makes you who you are. Ekikufuula ki ky'oli. Your destiny is designed by the Holy Spirit. Entuuko yo esalibwawo mwoyo omutuukirivu. Once you are led by the Holy Spirit, Bw'omala okulemberwamu mwoyo omutuukirivu, you don't want human appreciation. teweetaaga abantu kusiima. Holy Spirit will teach you what to do. Mwoyo omutuukirivu agenda kuyigiriza ki Holy ky'olina Spirit okukola. will guide you what to do. Mwoyo omutuukirivu agenda kulungamya Pray ki after me, ky'olina Holy Spirit, I need you. Holy Spirit, I love you. I heard another pastor preaching. okukola. Nawulirako pasita omulala ng'ayigiriza. He preached like this. Yayigiriza bw'ati. The most powerful answer in the Bible is Ezekiel 37:3. Ensala ey'amaanyi ennyo mu bayibuli yaddibwamu ye Ezeekeri 37:3. The most powerful answer in the Bible is Ezekiel 37:3. Okuttibwamu okw'amaanyi mu bayibuli ye Ezeekeri 37:3. Raise your hands and repeat this answer. Golola omukono gwo oddemu okuttibwamu kuno. He said to me, Mortal, can these bones live? I answered, Oh Lord God, you know. Oh Lord God, you know. Oh Lord God, you know. Listen carefully. Muwulirize n'obwegendereza. The Lord is leading Prophet Ezekiel into a valley of dry bones. Omukama ng'akulambiramu omulanzi Ezeekeri mu kiwonvu eky'amagumba. What does dry bones symbolize? Amagumba amakalu kikiikiridde ki? There is no life. Tewaliyo obulamu. There is no breath. Tewaliyo There is no flesh. Tewaliyo omubiri. It is dry. Makalu. And we read in Ezekiel 37:11. Tusoma mu Ezeekeri 37:11. Mortal, these bones are the whole house of Israel. Gwe omuntu amagumba gano yeggwanga lyonna erya Isirayiri. They say our bones are dried up Nga bagamba nti amagumba and gaffe our hope is lost. era tukyalina We are cut off completely. tukuddwako ffenna. We are in COVID time, Tuli mu budde bwa COVID. a dry season. Obudde obukalu. Many are as dry as dry bones. Abamu bakalu ng'amagumba amakalu. And the Lord is bringing Prophet Ezekiel in front of the heap of dry bones and asking him a question, can these dry bones live? Kaakati Omukama n'akulemberamu omulanzi Ezeekeri eri mu kiwonvu eky'amagumba amakalu n'amubuuza nti gano amagumba amakalu gasobola okuddamu obulamu. The pastor delivers this one as the most profound answer in the Bible. Kaakati pasita n'agamba nti kuno kwe kuttibwamu okw'amaanyi ennyo mu bayibuli. As the prophet answered the Lord, Nga omulanzi we yayanukula Omukama Oh Lord God, you know. nti ayi Mukama omanyi. Oh Lord God, you know. Ayi Mukama avuga byonna gw'omanyi. You are able to bring life into the dry bones. Osobola okuleeta obulamu mu magumba gano You amakalu. can change anyone. Osobola okukyusa You omuntu can yenna. change anything. Osobola okukyusa ekintu kyonna. Look at me. Muntunuulire. When the Lord is bringing your husband in front of you, Kati Omukama ng'aleeta balo mu maaso go. for you, he is a dry bone, Eri gwe eryo ggumba kkalu as dry as a bone, nga mukalu ng'eggumba. like a hard rock, Kati ng'olwazi olugumu an ennyo. unmoved mover, Ate oyo atasobola na having kunyenyezebwa. no feeling for you, Ng'atalina na mpulira yonna yonna being a gy'oli. drunkard. Ate nga mutamiivu.
God brings your husband in front of you, omukama aleeta bbala mu maaso go asking you, ng'akubuuza can your husband who is as dry as a dry bone, can he change? nti balo oyo omukalu ng'amagumba amakalu asobola okukyuka? What would be your answer? Gw'osobola onoddamu otya? One lady told me, omukyala omu yaŋŋamba Father, you don't know anything about my husband. nti faaza tolina kyomanyi kubaze He will never change. talikyuka 34 years I am living with him. emyaka 34 mbadderewo naye He is as hard as a hard iron. He will not change. omugumu nnyo nga bwe kiruma we kiri ekigumu talikyuka Even God cannot change him. ne katonda tasobola mukyusa. If you think like that, oba olowooza bw'otyo we are not open. When you send forth your spirit, they are created, and you renew the face of the ground. Remember the power of the Holy Spirit. jjukira amaanyi ga mwoyo mutuukirivu He can change not only you, tasobola kukyusa gwe wekka but the whole of Uganda, naye ne uganda yonna but the whole earth. n'ensi yonna Because Holy Spirit are in the beginning. Holy Spirit brought order where there was chaos and disorder. kubanga omwoyo mutuukirivu mutandikwa yaleetawo obutebenkevu owatali butebenkevu. If one single person is filled by the Holy Spirit, this person can transform the whole family, the whole nation. omuntu omu abajjuziddwa mwoyo mutuukirivu omuntu oyo asobola okukyusa amaka gonna n'ensi yonna. Holy Spirit, mwoyo mutuukirivu I need you. okwetaaga More than job, okusukuluma more than a degree, okusukuluma ku more than mubiri, wealth, okusukuluma more than ku ttaka, properties, okusukuluma ku bintu, more than anything. okusukuluma ebintu birala Holy byonna. Spirit, mwoyo mutuukirivu I need you. okwetaaga More than healing, okusukuluma ku I need you. okwetaaga I cannot leave this place sobola kuva mu kifo kino without you. nga sikuyina. Holy Spirit, mwoyo mutuukirivu come. jangu Take over my life. Take possession of me. I thirst for you. It's you I am seeking. gwe gwe noonya. I'm not seeking anything else. Noonya kirala kyonna. I was wrong mbadde mu kyamu because I thought kubanga nalowooza money is important, job is important, life partner is important. Now I understand. kati nkitegedde Let's kindly stand. It's you who is important. nti gwe omukulu ennyo n'olwekyo tuyimiridde. Come, Holy Spirit, Jangu mwoyo with your mutuukirivu, fire, n'omuliro with gwo, your power. n'amaanyi I go. thirst for you. Nkuyayalira. Burn me. Put fire in me. Let me burn in you. Let me be your instrument. I want to become a new creation. Renew my life. Renew my face. Renew my nation. Renew Uganda. Renew the whole world. Come, Holy Spirit. Set fire on me. Put power on me. I surrender my life to you. Come, Holy Spirit. Come, Holy Spirit. I thirst for you. Let's kindly stand. Clap your hands. We thirst for the Holy Spirit. Let's all kneel down. The most pleasing prayer before God is a prayer of mercy. esaala esiimibwa mu maaso ga katonda yesaala esomwa ekisanyiwo Because we don't deserve anything. kubanga tekirina kye tukigwanira. When St. Peter was preaching, they were cut into their hearts. peetero bwe yali ayigiriza emitima They gyabwe asked Peter, what do we do to receive the Holy Spirit? bamubuuza kiki ekituba tukola okufuna mwoyo mutuukirivu. He said 4 things. n'abagamba ebintu bina. First thing, ekisookera ddala repent. weenenye. Second thing, ekyokubiri renounce sin and Satan. weegaana esitaani n'ekibi. Third, ekyokusatu receive Jesus as your personal Savior. funa yesu ng'omulokozi wo. Fourth, ekyokuna thirst for the Holy Spirit. yeeyanira okufuna mwoyo Let's keep mutuukirivu. our hands open. Every sin we committed, buli kibi kye twali since we are born until today, twazaalibwa okutuusa let us repent of it. leka twenenye. Let us renounce it. leka tukyegaane. Pray after me, my Lord Jesus. I am so sorry for every sin I committed through my words, through my thoughts, through my actions. Forgive me. I'm sorry. Have mercy on me. Abba, Father, I forgive everyone who offended me. I release them. I bless them. Abba, Father, I ask forgiveness to those whom I hurt, those whom I cheated. I am so sorry. Forgive me. Holy Spirit, remove every sin from me. I am your temple. Please come. Take possession of me. You be the in charge of my life. I give you all authority. I give you the ownership of my life. Come and take over my life. Forgive me and bless me. Lord, you promised the power of the Holy Spirit to those who repent. mukama asuubiza amaanyi ga mwoyo mutuukirivu eri abo bonna abeenenya. Lord, we renounce sin and Satan. mukama twegaana ekibi n'esitaani. Send forth your Spirit. tusindikire mwoyo omutuukirivu. Holy Spirit, I claim from you. mwoyo mutuukirivu nsaba You can repeat, Holy Spirit, I claim from you.
Holy Spirit, I claim from you. Every gift I repeat in front of the Blessed Sacrament, your response is, Holy Spirit, I claim from you. The gift of wisdom, Holy Spirit, I claim from. The louder you say, the powerfully the Lord is coming to come upon you. The gift of wisdom, Holy. The gift of knowledge. The gift of understanding. The gift of fortitude. The gift of piety. The gift of counsel. The gift of prudence. The gift of justice. The gift of temperance. The gift of humility. The gift of simplicity. The gift of mortification. The gift of zeal for souls. The gift of discernment. The gift of prayer. The gift of vision. The gift of truthfulness. The gift of sincerity. The gift of surrender to your will. The gift of tongues. The gift of prophecy. The gift of wisdom. Raise your hands. Yimusa emikono gyo. Let's give a mighty clap to the Lord. Engalo ez'amaanyi zibe Mukama.